الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المصطفى محمد بن عبد الله أبا القاسم صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. نعم أبرونجي أبكرزا تنبونا متين أمجوفي ويجتبع الله سبحانه وتعالى masaba asokusasira kwene mirembe ku ekitiibwa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ab'ebitiibwa tuli ku mpa ya zakatul fitiri entuufu olw'okuba nti mu ggwanga lyaffe twali tuwava ku sunna eyo eya empa ya zakatul fitiri entuufu kwe kusalawo okuzza ibaada eyo obujja nga tulina kugikolanga mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam we yajigiriza basahaba be ab'ebitiibwa. Hadithi twagirabye eva ku maama Aisha radiyallahu anha ti ma amila amala laysa alayhi amruna fahuwa raddu, oyo yenna akola omulimu ogutaliiko njigiriza ya mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam gumuddizibwa, abange zakatul fitr ibaada nga ibaada endala zonna nga woolaba esswala, Ramadan, hijja, umura nti tewali abikola waalaikum salaam okusinziira ku ndaba ye, wabula abikola nga owekitiibwa we yabisomesa sallallahu alaihi wasallam. Nawe gutya abalungi abakkiriza, zakatul fitiri tuyina kugiwanga nabbi we yagisomesa basahaba. Zakatul fitiri tuyina kugiwanga nabbi we yagisomesa basahaba. Yagibasomesa atya era yagibalalika atya? Yabagamba mu hadithi eva ku Ibn Umar, yagamba nti farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yalalika omubaka wa Allah okusaasira n'emirembe bibeere ku ye, zakatul fitiri, zaka oba sadaka eyitibwa eya fitiri, swa min taami, nga tuwa ekigero ky'emmere ekyenkanankana swa. So twakirabye nti kwe kugatta embatu zino bbiri n'oyoola emirundi ena, ekyo kyekiyitibwa swa. Ibn Abbas naye n'atugamba nti sallallahu alaihi wasallam yabayigiriza empa gye bawaamu zakatul fitiri, yamba nti addu swa min taami, addu swa min taami, muwe ekigero ky'emmere ekyenkanankana swa. Ne Sa'id al-Khuduri n'atugamba nti kunna nukhrijuha fi ahadi nabiyyi sallallahu alaihi wasallama min taami, twawanga ku mulembe gwa nabbi. Allahu akbar. Nga nabbi wali mulamu, basahaba bawanga mmere nga gye bawaamu zakatul fitiri. Allahu akbar. Ezo zonna ahadithi tewaliiwo muwalimu yenna amala okuziwulira nga n'azeŋŋanga nga taleeseera kigambo kya nabbi. Kuba omuwalimu yenna ne waaba wa lujjulungo era ateekeddwa okuba nga amanye ennamula z'obusiraamu, nti tuva ku Qur'an, tusooka kunoonya ennamula y'obusiraamu nga tuginoonyeza mu Qur'an, weebula nga tuginyoonya mu ahadithi. Tetusobola kuva ku hadithi ne tugenda ku bigambo by'abamanyi, era omumanyi ni wayogera ekimanyi kye, ekigambo kye nga waliwo ennamula ya nabbi, ekikye tukimuddiza. Wa atan kiba kya sahaba nga waliwo hadithi erikkiriye eva ku nabbi, sahaba oyo tukimuddiza, ne tugenda n'ekiva ku wekitiibwa omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kale nti Imaamu Abu Hanifa oyo nno omu ku bamanyi abakulu ba imaamu ba madhhabu abana. Imaamu Abu Hanifa tayisikibwamu maaso, naye bimwogerwako sirabanga ku kigambo kye, wabula waliwo ebibigambibwa ngezaako kinyoonya n'ekikyambuze, simanyi oba muganda wange bino bye yaleese
oba kituufu bigambo bya imaamu naye nga kituufu kigambibwa ne sheekhe tugenda kiraba mu maaso awo yakirambika nti ammatul ulama abamanyi bonna allahu akbar ammatul ulama abamanyi bonna bawa ensonga yaabwe ku zakatul fitiri nti kiri haramu okugiwa mu ssente illa abu hanifa okujjako imaamu abu hanifa waliwo n'abagamba nti amiru muminina umar ibnu abdulaziz yakkirizanga ku mulembe gwe abantu okugiwa mu ssente ekyo nakyo kyogerwa naye nakyo siraba kigambo kyakyo biidhinillahi taala engeri gye tukyalimba talibul ilimu naye niwe bibaayo nga bigambo byabamanyi tetusobola tutambula nabyo lwaki waliwo ebiva ku mubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam tosobola kulekawo kigambo kya nabbi n'ogenda n'ekyomumanyi wallah tosobola kuleka kigambo kya nabbi oba wabitegeera bubi n'ogenda n'ekigambo kya nabbi farada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakata alfitiri sa min taami nabbi yalalika zakatu alfitiri tujuwe mu mmere nga ungamba nti imaamu abu hanifa yagamba allah musonyiwe byamusobako omu ku baimma b'obusiraamu ne munnange ni waabaani kasita ekigambo kitabaako kaala allahu taala kasita wabaawo ekigambo nti kaala rasulullah munnange ekigambo ky'omumanyi tetugenda nakyo biidhinillahi taala abaffe basahaba waliwo sahaba n'omu eyagiwaako mu ssente anti eddiini tugitambuliza kwabo nga bwe twakirabye eggulu nti nabbi yabakoona mu sitampu nagamba nti ma ana alayhi abo abalibeera ku kyendiko olwaleero wa ashabi ne basahaba bange kaakati abaffe basahaba bagiwaako mu ssente katuwulire ekigambo ky'omumanyi ono nam eyali mufti w'eggwanga lye saudi arabia ayitibwa sheikh ibn baz omu ku bamanyi abakulu ab'omulembe guno yagamba mu kitabo kye ekiyitibwa hukumu ikhraju zakatul fitiri yagamba nti wala na'lam anna ahadi min ashabi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam أخرج النقود في زكاة الفطر وهم أعلم الناس بسنته صلى الله عليه وسلم وأخرس الناس على عملها tetukimanyiko nti waliwo wadde sahaba wannabbi omu yekka bw'ati eyawaako ssente mu zakatul fitiri so nga be basingira ddala okumanya enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam era be basingira ddala abantu bonna okugikolerako. Allahu akbar. Nagamba omumanyi w'ekitiibwa ennyo Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan mu kitabo kye ekiyitibwa al-Mulakhas al-Fiqhi yagamba nti wa amma ikhraju qimati an zakatul fitri bi an yudfa'a badalaha فهو خلاف سنتي فلا يجزي لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا عن أحد من أصحابه إخراج قيمة في زكاة الفطر كونسونغا يوكو زكاة الفطر مسنت مجفوش مره نوى مسنت ekyo kyawukana n'enkola y'omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam era agiwa bw'atyo mu ssente tagifunamu mpeera olw'ensonga nti tekibuulirwangako ku nabbi wadde ku sahaba we omu bw'ati okuwa ssente ng'aziwambwawa zakatul fitiri. Oyo Sheikh Saleh ibn Fawzan al-Fawzan Allah mutukumire omu ku bamanyi b'omulembe guno akyaliwo mulamu.
Naam, nagamba omumanyi w'ekitiibwa ayitibwa Sheikh Abubakar al-Jazair yagamba nti al-wajib an takhruja zakat al-fitri min anwa'i at-ta'ami wala yu'adaru anhu illa ila nuqudi illa lidarura. Ekyetteeka kwe kuwa zakatul fitiri mu bika by'emmere. Tekikkirizibwa kuwa ssente okuggyako olw'obusoberwa olw'onaakola nti darura, nga emmere okubulawo nga teriiwo olw'embeera eyinza okubeera mu nsi ng'emmere terabika, olw'ensonga nti tekimanyiddwako nti nabbi sallallahu alayhi wasallam yawaako ssente mu kifo ky'emmere, ate oba tekimanyiddwako nti sahaba we n'omu bw'ati yawaako ku ssente. Allahu akbar. Abo bonna bamanyi basatu ba mulembe guno abamanyi nti waaliwo enkyukakyuka y'ensi egenda kujja ekyukekyuke ng'abantu bakaluubirirwa oggula emmere nga byonna bye mupalapalanya. Kyokka ewamu n'ekyo ne ku mulembe gw'abaswahaba ensimbi zino zaaliwo nga bwe tugenda okiraba mu maaso, ne bo tebaapalapalanya. Waalaikum salaam. Ne bo tebaapalapalanya, eddiini baagikola nga nabbi we yabalagira, si nga bo we baali baagala, nga we banyoonya ebibawewulira ne webujulizi we butaba butuufu nga babugenderako oba nga babunyweza. Temugamba nti abamanyi baffe bannabbi, wallahi n'omumanyi omunene aseerera lwaki nti mutonde. So nti ayinza okuba mukadde waffe, bakadde baffe baatanwa ku nsonga eyo, ekyo tekifuula nsonga yaabwe nki ntuufu. Wa hatta Imaamu Abu Hanifa alina ekigambo tujja kiraba mu maaso awo nga ye mwennyini yeekakasaako nti kye tubaleetera nga tetuyina we tukijje mukituddiza temukitambulizanga ku ddiini. Imaamu Abu Hanifa, ekigambo ekyo tujja kiraba olunaku olw'enkya biidhnillahi taala. Kale nti ebimwogerwako ebibanga bituufu ddala, tetugendera ku kigambo kya imaamu ow'ekitiibwa sheekh waffe ne imaamu ne amiru mu'miniina Umar ibn Abdul Aziz, wekibanga nakyo ekimwogerwako ekituufu. Waliwo n'abamanyi abalala abali awo biidhnillahi taala. Tujja balaba abagijaaza tezakatul fitiri eweebwa mu mmere balinga abamanyi ndowooza bataano, naye kati kuba aimma bonna b'omanyi mu nsi okuva ku baimaamu b'amadhehabu abasatu, imaamu Hanbali, imaamu subhanallah bazinyi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakatul fitri tekkirizibwa kugiwa mu ssente. Wetuuka ku mwetavu mu ssente togifunamu mpeera mu maaso g'ekitiibwa Allah.